tuina ekintu kye tukola nga tetumanyi tuki promotinga. Tuwasuze tupostinze omutamivu abantu bamubuze atambudde, which it was very okay. Na ye indirect tuba tumupromotinga ekinjala mukitegeere. Nabagamba nti abasiraamu e Saudi Arabia tebaagala kweriranya kyonna munaabagookya ne bw'okola tebasobola. Naye nina ekintu kye njagala musooke mutegeere, waliwo kige kye bayita mu luzungu bakiyita submerging, okugatta ekintu n'ekibulira mu kinnaakyo. Yes, yagenze n'ayita mu bantu abantu ne bamubula nga badde bakoze enteekateeka obutaswala ate ne baleeta baganda baabwe ne bazzukulu baabwe okuva erwanda ne bayingira mu baasi muzambala ne babakuŋŋaanya okulaga ekifaananyi ekibaddewo ne basubmerginga bulungi nnyo, ekyo tuyita submerge. Ne bayingiramu ne bakwataganya ne bakola laali ennene nnyo, naye nga laali badde evudde Rwanda ennamba esinga ne bannayuganda abatonotono ababaddewo. Kikulaga ki? Kikulaga these people are submerging slowly, balina kye babala. Mwalabika obutambi obadde butambula ku social media oba abavandimwe abalana abali mu UP oba abali mu SFC nga beewaana ebyo byeboogera. Ekyo bw'ogatta abaana bano kye baliwoogera abasirikale na kino ekikolo ekikoleddwa ku booda nga ono omutamivu akola ekintu ekyo, kikulaga submerge egenda maaso, arrogance, preparations, buli kimu kye bakola. Ffe tulina wooki? We need to counter attack these people before it's too late. These people are submerging. Vegata okuwanga bakole ekintu kye kimu. Ffe tulina wooki? Mubula bwe otabwe bajenga boogera bano bavuze baso okuvirwa nazo nampiti babayingiza ne basubmerginga. Kibavuga kintu kinene nnyo. Naye na information ekikwatako sigenda gita kuba biseera bisinga bwe ntayo information abantu abamu babuuka naddala bano abali mu refugee camp babuuka ne beebuusa. Sijja kyogera kambaleke bwe binaaba binaabirawo ne mukirabe mutegere bulungi nnyo nti ebintu nga bitambula tulina okusitukiramu nga budde bukyali. Tebaako mwe nabyabufuzi yenna ng'agamba nti ayagala enkyukakyuka nga takola bigambo bino wammanga. Abantu abali mu diaspora bemujege muvuma bibatambuza n'okusasula obumu okutambuza struggle sawa zino. Waliwo ekitambula kye tutambuza nga 8/5 kye tuyita economic shutdown n'ebikirimu ebirala. Njagala ombulire muntu ki, member of parliament oba kansala eyakitadde ku mutimbagano gwe ku bwenyi bw'ekitabo ku social media wonna taliiwo. Nga ne kye twasooka okukola mu mwaka oguwedde guli kye tuyita economic shutdown countrywide, tekuli munnabyabufuzi yenna wankyukakyuka tali mubuzi obali mu nopu yakyogerako tewali. Kati kikuwa kyakulabirako ki? Nkiddamu nga 8/5 tulina okwekalakaasa n'okuggala eggwanga lyonna. Ngera kubuuza mukulembeze ki eyakitaddeyo ku mutimbagano n'agamba tugenda kukola kintu kino era ffe abali ku social media ffe tukiteeka ffe tukitambuza, kikuwa kyakulabirako ki? Gula amaaso, kikuwa kyakulabirako ki?